Nga sinzira kusengejo ya government ya mauli brigade ya Flavia biye kwaso, omwogezwe jere gwangiri ya UPDF wategeza ntu wadaba sirikala abo kubialaba LDU. Vonge doku wangulo kwa lukonta na naba ntu wabuli jo. Echa mageze chokula biwa na Uganda gondede bila gire vya teke wao. Okuweli indasenye kwa COVID-19 okusobola okwe wala, okuleta aba LDU okuwa kwa sama teka mungeri jiba inza obutaya gale. Kabantiba nangi. Bana Uganda kutwaliza awamu. Namo mwena jemuli. Ene njiri mujitwali. Enjiri mujitwali. Enjiri jemba mutwala siya. Tuwala ba LDU. Baku baba antu. Nedda. Mutwale enjiri egamba anti. Bana Uganda muyambeko. Okuruanyisa. Okusisa munkola. Mwena. Gundi zino. Ebintu bino ebya guidelines. Eza COVID-19. Kubanga mwemutu yamba. Mwemutu atu yamba. You either what you say. Biamuogeda. Bitumenya oba bituzimba. Onerabi kudenecha manti government ya limukola chonechi soboka. Okuziza abantu abayingire gwanga lya tumbubo kuita kunsale zita kumi wabulunji. Mungeri yemu onalabu denaba kumadembe abayambaka abantu wabulijo. Okuita kunsalo zinontiba kule wakunga mateka bwegala gira. Nadalo okufunani wa okuteke gwanga lyabwe mukati abagaka senyiga mmala bantu wa COVID-19. Mbubu menyi wa mateka. Atenge ratu wagalo chiteka. Kubakuma demba bakuma ebifo ebyo kubanga ebifo birimu ababikuma ne bolaba ngo omuntu ayiseewo then it's a pointer nti waliwo okuyambibwa atanga tumanyi wana abasinga okubanga bayamba era still babiranga bebakumi beddembe n'olwekyo tuba woningeranga tubagamba tiena yena anakwatibwa mu kikolwa kino gwe bayambye n'oyo ayambye a take of course ijja bakolako nga bwe liragira nga bwe kirina okubeera. Yeah, Fande Fred nango mwogezi wa polisi mugwanga atendereza abavuzi ba taxi mu ntebe abeekozeemu omulimu ne bakwata bannaabo abajeemera ebiragiro okulwanyisa ssennyiga wa COVID-19. Enanga agamba nti bannayuganda abalala bwe banaakola bwe bati olutalo ku ssennyiga ono wa COVID-19 lujja kuba lutandise okuwangulwa. Enkola yaabwe yali nnungi nnyo yatusanyusa nnyo nti bwe baasanga omujjuzo mu taxi oba taxi nga mulimu omuntu atayambadde kakookolo oba taxi nga teyina kadomola, oba sanitizer, nga bajiyimiriza, nga bajikwata, nga mpaka nga batuukiriza ebisaanyizo. Enkola eno nnungi nnyo, kubanga fenna tuyina obuvunaanyizibwa. Waliwo abaleka kaweefube ono w'okulwanyisa ekirwadde kino mu mikono gya gavumenti ne minisitule y'ebyobulamu. Naye ffe nga bannasecurity tugamba nti buli kitongole kyonna kati bere bannannyini akeedi, bannannyini butale, abali mu kuzimba, abali mu mawulire, ebitongole bya gavumenti byonna, tubisaba nti bitondewo obubondo buno obusobola okulondoola abavumaganya emirimu mu buli kitongole. N'okulaba nti bakangavulwa. Kyogera kati eggwanga lyattu Uganda lyakazuula abantu abalina ssennyiga wa COVID-19 23,000 ate bo 1,324 ne basuuka obulwadde buno ate bo nga 22 balusuddemu akaba. Steven Mayombwe, Mugano, Record TV, wano mu Kampala.